Director wa Kampala Jennifer Musisi Makula akoledde abatembe ya Kabaga okubannyonnyola ebikwata ku kifo ekipya kye yabafunidde ekisangibwa Kalitunsi okumpi ne Kafumbe Mukasa nga kiwezaako obunene bwa yiika 5. Nange era KCCA tulina bye tugenda okukola, nange abasuubuzi tulina bye tugenda okukola. Ekifo kino kiwezaako eka 5. Eka 5 yonna kusaayo mpira 5. Ensinkano eno ebadde ku National Library mu Kampala ku luguudo lwa Buganda Road era ng'abasirikale ba KCCA be babadde bagabula abatembeeyi ebyokulya be basiba bagobagana nabo mu kibuga olw'okutundira ku nguudo. Abasirikale ba KCCA balaze abatembeeyi omukwano era bakira ebyokunywa babibaweerakomu ng'abatabakuba nkoko mbooko n'okubakwatira ebintu byabwe. Okumanya abatembeeyi ne Musisi omukwano ennaku zino gubasaza mukabo, bakira bamuyita Namami Kampala era ng'abadde yakatuuka ne bamusimba ekimuli okumwaniriza. Abamu balabiddwako nga bagyeyo amasimu okumulikoodinga eddoboozi oluvannyuma lw'okunyumirwa by'abadde ayogera. Abatembeeyi batendereza Jennifer Musisi wabula nga waliwo abadde baagala okubuuza Musisi ebibuuzo ne babagaana nga bano babadde bawakanya abatudde ne mukyala Musisi ku mmeeza bo gye bayise entukuvu nti tebamamanyi okutuusa poliisi lw'ezze ne bakakanya. Omusasi waffe atuukiridde Lord Mayor Yasiri okwako ku nsonga eno n'ategeeza nti musaali mu kubuzaabuza abatembeeyi olw'ensonga nti gy'abatwala bagenda kusasuzibwa ensimbi nnyingi ate nga kino kkanso tekiteesangako. Eryo ettaka lyebookerako situnnabakakasa nti kyekifo ekituufu olw'ensonga nti libadde n'ebizibu byabyo. Batenansi babakuba emiggo babagambe musasule 12,000 buli omu buli mwezi. Abatembeeyi babadde bakyajaganya olwa Musisi okubafunira ekifo ebagenda otandika okukolera emirimu gyabwe ate ng'omuyimbi Bobi Wine ali mu kukiika nsingo oluvannyuma lwa Kampala Capital City Authority okutimbula ebipande bye ssaako ne bbaana bye yabadde asibyeyo okulanga ebivulu bye. Bobi Wine awadde aba KCCA essaawa 24 zokka singa tebazza bipande bye ku nguudo wakubakuba mu kkooti bavunaanibwe. Njagala okutegeeza ekibiina ekitongole kya KCCA nti ndi Munnayuganda ng'abantu abalala era singa ebisaawa 24 ziyitawo nga tebaziriza bbaana zange kuddamu zitimba ngenda batwala mu mbuga z'amateeka mbasasuze sente zange ze banaaba mpiriza. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.